wine nga bamushootinga ku nyumba ye waggulu wabula nga kavidiyo kakwata drone eyabadde etambulira waggulu ku kalina ya Bobi Wine. Drone ziri drone eba namunkanga drone omulembe gwa fuwano mu mulembe gw'abazungu drone eba nnyonyo wano kwa Africa drone zisinga ziriwo zikamera zino zimala ezikuba video shots ngaesinzira waggulu nekuketesa okuketambula ebyeyagalidde baso jivugo so jivugo okulijja nobire mitanga bbiri okuva woli nerambula buli kyoyagala nekomenge kuwadde obubaka bwobwonoonya era byokwenda byaseyambisa nnyo drone zezo mu kulabika nti banoonya obubaka. Mwana wattu Bobi Wine yabadde ali maka ge ekiro ng'ali mu ttawo lino libasulamu drone nesoma bagenda okukira bati nabamukuumakaawo nga drone eriwagula ku kizimbe eri mu kwebonga bweyetolola bweddamu no bweddamuli era Bobi Wine kwe kuvaayo n'agamba nti bannange mubalaba batidde nnyo batandise okubanga bampeereza drone zinnondoole batidde batandise okuyingirira privacy yange batandise okubanga bankyakalanyiza obulamu emboozi ezifaanaganako bwe zityo so bwatyo akatambiweda kasaasaana era ng'ensi yonna n'abantu ebyenjala bagenda maaso n'okubanga basaasira Hizekisines Kyagulanyi Bobi Wine olwa drone eyamulumbye n'okuinterferinga obulamu bwe. Bo kye bagamba nti drone eno eteekeddwa okubanga yasindikiddwa ab'ebyokwerinda abageza kubanga babazoganya ng'enkola ennaku zino weeri obanga enjoga ennaku zino weetambula. Bobi Wine ono ali mu kufeesinga challenges empitirivu ennyo nga bw'okiwulira eno aba ava mu kkooti ng'eno bazinga ofiisi ze ofiisi bwe ziggwa ng'eno bamulumba eno emikono gye yakafuna egimusemba jjukira bamwagaza emikono omutwalo gumu all over the country baagibbye gyonna gye yali afunyewo ate kati bazze mbudde okunoonya emikono mirala asobola okubanga alabikira ku ballot paper ewa president. So omukulu ono bwatyo bwe yagambye nti era bo baalumiriza nga bagamba nti drone yandibanga yabannamagye yavuddeyo wabula ripoti siraga nti omukyala amanyikiddwa nga Flavia Byekwaso ng'ono ye mwogezi w'amagye ag'eggwanga UPDF avudde n'agamba nti drone zino bo tebazimanyiiko era tebannasindikira ku Bobi Wine drone ya denem eyalumbye amakaage. I think ebikufaana mubirabye drone zebakozeza badde nene nnyo nga bw'okiwulira ezasindikiddwa teri amanyi wa gye zaavudde wadde Bobi yagamba nti zaavudde mu abo baayogeddeko ab'ebyokwerinda bamuzoganya enkya neggulo bo bannamagye bagamba drone zino si zaabwe era bagamba nti balina NH gye bamanyi ku drone zaalumbye maka go Bobi Wine kale zino kisigala kitengerera mu bbanga kyebuuza ani yasindise drone era zaabadde zizze ku kima ki ewa His Excellency Bobi Wine okusinziira ku byamulabako. Awe tuli katusubire okunoonyeza kunaakolebwa tunaazula netumanya wa drone zino gye zaavudde na kiki ezabadde zikimye mu maka ga His Excellency Bobi Wine. Nze wa Emmanuel mwebale nnyo kubanga mutugoberera.